asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu olwalero tugenda kweyigiriza butya bwetufuna wuzu nga tufuna bakubeera nga tufuna wuzu tusooka kwogera ku allah subhanahu wataala netugamba nti bisimilah oluvanyuma tunaza ekibatu kyaffe bulungi emirundi esatu era kisanidde okubera nga tuyingiza amazzi wakati weno ezaffe bwetuti oluvanyuma tuingiza amazzi mukamwa netukanaza bulungi bwetuti ekyo tukikola emirundi esatu ekikolwa ekyo kiyitibwa okunyimunguza amazzi mukamwa amazzi agamu tugateeka munyindo era netugafulumya ekyo nakyo tukikola emirundi esatu ekikolwa ekyo kiyitibwa okufesafeesa amazzi munyindo oluvanyuma tunaza ekyenyi kyaffe bwe tuti netukibunya amazzi emirundi esatu nga tuviira ddala kukutu okwaddyo kutusiza ddala kukutu okwakono nokuvira ddala waggulu kyanyi wekitandikira pakawansi wakalevu oluvanyuma tunaza emikono jyaffe nga tuviira ddala kunnwe kutusiza ddala kubukokola tunaza emirundi esatu nga tutandikira ku mukono gwa ddyo oluvanyuma kumukono ogwa kono oluvanyuma tusiiga amazzi mumuviri zaffe nga tuva mumaaso nga tuza emabega ten ate nitujja emabega netuza mumaaso oba tusobola okubeera nga tujja mumaaso nituza emabega oluvanyuma netubera nga tusiiga amazi ago genyini getukozesa okusiiga amatu kungulu ne munda oluvanyuma tunaba ebigere byaffe emirundi esatu nga tutandikira ku kigere kyadyo oluvanyuma netunaba ekigere ekya kono